lifestyle webale nyo okubango tugoberera nze wa Emmanuel mugaba muti hamunaje msinzira abatumideko nembala msako nembabuzaako mwebale kubera yo okay katandikeko ku mukulu ono abanyikiddwa nga Malema Bilizi Hassan anaye omusajja ono ba kiki simanyi nakumanya naye ekisoka kya byonna Malema Bilizi asaze wagende mu kooti aropa electoral commission ayagala esazemu presidential nominations ezakavaawo ennaku nga ttaano emabega okusinziira ku Malema Bilizi omusango yawaabye mu East African Court agamba nti omulamuzi yawadde ensonga ze 12 mwe yatadde ensonga esooka nga agamba nti omulamuzi Justice Byabakama alina by'ataategese bulungi ekisooka kya byonna mbu tiyagobera amateeka ga COVID-19 agamba twensanvu era mbu kino kigenda viirako okulwaza bana Uganda bangi nnyo ekyokubiri okusinziira ku omukulu Malema Bilizi yatugambye nti Byabakama tiyadizayininga mulimu gwe ogumu ogwokusigala nga mulamuzi ate n'asigala nga akulira electoral commission era mbu we yalalayiza abantu we yali abalayiza nti okubakakasa nti balinominated yayogeranga nti I Justice Byabakama n'agatako n'amanya agamala agamba nti kikyamu mugamba ku mateeka g'eggwanga tekikkirizibwa teyakoma okwo n'agamba nti ensonga z'awadde ziri 12 zatadde awamu era yagala kkooti echallenginge agenda mu kkooti kuchallenginga kintu kino ekya nomination agamba nti still Byabakama alina ky'ataabuuza bantu bano mbu teyababuuza buzaale bwabwe tamanyi buzaale bwa Museveni tamanyi buzaale bwa Kyagulanyi tamanyi buzaale bwa Katumba n'abalala mbu teyababuuzanga so nga ate muteeka omuntu okubeera pulezidenti w'eggwanga binobinobina mbu birina okuba nga bimubuuzibwa omukulu n'okumanya nga tatudde teyakomyawo n'agattako n'ekirala ekigamba nti omukulu ono Justice Byabakama ensonga y'okubanga amenyeza amateeka gonna ag'eggwanga ag'abantu ensanvu yagamenya still n'agattako n'okunominati ng'abantu abaakubwa nti yakola ekitongole ekirala n'akigatta mu electoral commission for example okukwata abagundi okukwata abasirikale nebaba nga bakuba buli muntu amaze okubanga akola ki adali nominated for example nga Kyagulanyi baamukuba kibooko oba kitegeera so bwe gutobe guli so omukulu ono agamba nti agenda kuchallenginga ensonga zino Malema Bilizi abadde akola nnyo to make sure nti Bobi Wine tagenda ku ballot paper newakubadde kyamuleberera ekyo n'akivaako y'omu ku basajja abayimiridde mu ggwanga muno aloopa buli kika ky'omusango ky'omanyi naddala ekyekuusa ku gavumenti aloopa gavumenti aloopa kooti buli kimu akiroopa gwe ky'omanyi aloopa personalities ab'amaanyi yamenya likodi watuuka n'okubanga awaabira Kabaka oba okitegeera so bwatyo bwaite tumanyi naye ate siwooka okugisa nti byonna by'aloopye bitono nnyo gy'awangudde egisinga obungi gimulemeredde egisinga obungi gikomawo mu kkooti akoma kuwawaabira ne gikomawo so nga tabagitaddemu obwongo n'obudde bungi teri amanyi motivu ya Malema Bilizi newankubadde wabayogeraga matyemu na Uganda neddembe okulupa buli kyabayagala ekyo kimu teri amanyi ate ani ateeka mu Mabirizi sente kubanga ebintu byakola tebikolebwa muntu wa bulijjo alina mu kakaaga olina okubikola ng'olina mu ku sente eziwerako n'opanga emisango paka ojutusa mu East African Court kati so omukulu wa Hassan Malema Bilizi watu mwali kabine tulabe oba n'asobola okuchallenginga electoral commission kubanga te siroza nti wana baalina obudde obunadda mu bintu ate simala tuddemu ayatubiyiwe byomuntu ekkanya bitakoze ki anyway nze wasi Emmanuel.